tambuza video eno etuke paka ku buli gwe kikwatako. Tambuza video eno nkusabye etuke ku basumba be Uganda bonna okusinzira ku mawulire agafulumye. Isiraeli mu lutalo yalimu ne Iran ne Gaza kigambye nti Isiraeli yakozesa ku maanyi ge bayita supernatural witchcraft powers. Bakozesa amaanyi ag'eddogo, amaanyi ag'amajini, amaanyi ag'emyoyo egyebika. Wano abalokole be Uganda bye bayita ebya sitaani. Ebyobuwangwa neno no mubiyita sitaani wano mu Uganda. Naye ate eddiini gye mugoberera n'abantu be muyita abakatonda aba Isiraeli. Amaanyi ge bakozesa ge gano gennyini obusamize obuli e Uganda oba obusamize bwa Africa bwe muvumirira nti bwa sitaani. So tambuza video etuke ku basumba abasinga abasumba be bonna mu buli nsi ezisinga bakozesa amaanyi gano aga witchcraft powers. Naye ate ne baddeyo mu butuuti ne balimba mbu bya sitaani ne bagamba abantu nti bya sitaani. Bya sitaani lwaki eddiini zetugoberera ezeyita abaana ba Katonda ezivaamu abaana ba Katonda be bannannyini kola bikolobero be bali mu kutta abantu e Gaza ne Palestine ate era be bali mu kutta abantu kyokka ate nga bakozesa. All right, moving on. A senior Iranian official has made a stunning allegation. He claims that Israel employed occult powers and supernatural forces during the recent 12-day conflict between the two countries. Abdullah Ganji, who is the former editor of the IRGC-linked newspaper, made the claim in a post on X. He said that after the war, a few sheets of paper were found on the streets of Tehran containing talismans with Jewish symbols, calling it a strange phenomenon. He also cited previous unverified reports that Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu had met with occult specialists during the early stages of the Gaza war. Ganji went on to claim that the use of supernatural methods by foreign intelligence services had long been warned about by Iran's supreme leader Ayatollah Ali Khamenei earlier. He said that hostile countries and Western and Hebrew intelligence services use these supernatural powers and jinn entities. All right, moving on. A senior Iranian official has made a stunning allegation. He claims that Israel employed occult powers and supernatural forces during the recent 12-day conflict between the two countries. Abdullah Ganji, who is the former editor of the IRGC-linked newspaper, made the claim in a post on X. He said that after the war, a few sheets of paper were found on the streets of Tehran containing talismans with Jewish symbols, calling it a strange phenomenon. He also cited previous unverified reports that Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu had met with occult specialists during the early stages of the Gaza war. Ganji went on to claim that the use of supernatural methods by foreign intelligence services had long been warned about by Iran's supreme leader Ayatollah Ali Khamenei earlier. He said that hostile countries and Western and Hebrew intelligence services use these supernatural powers and jinn entities for espionage. His post did not go unnoticed and in fact triggered a reaction from Israel's political advisor to the permanent representative at the United Nations. Walid Ghadban responded sarcastically by reposting a Mossad message with the caption "Jinn are everywhere," followed by a ghost emoji. Ekibuuzo kyange kigamba nti singa ddala biba bituufu ng'amawulire gano Iran geegamba nti Isiraeli yakozesa ku maanyi aga supernatural witchcraft powers, ekeleziya eragawa? Kubanga ekeleziya n'abalokole n'amadini gonna agakkiriza mu Bible gatijjisa nnyo Isiraeli eno okubeera nti abantu batukuvu nnyo balongoofu. Naye ng'abantu be bagamba nti batukuvu balongoofu tebalina yadde ekirowoozo kiri ku Katonda. Abasajja ababeera bakeera bukeezi kubeera nga batirimbula ba Palestine be bantu be tugoberera abo abatujju abatta abantu ate nga Katonda atugamba kusaasira na kusonyiwa. So ekibuuzo kyange kigamba ffe abagamba nti tuli balokole twalokoka oba abakristaayo abagoberera mu Bible lwaki ate tulimba ensi nga tetusobola nagoberera byawandiikibwa nga bye bigamba? Omuntu yekka omulokole oba omutuukirivu agoberera ennono y'obwa Katonda n'ebiragiro bya Katonda mu Bible yali badde agoberera Bible nga bw'egamba. Ekisooka Katonda yatugaana okulya ebintu ebitali birongoofu, naye ate ffe abeeyita nti twalokoka tuli balokole. Ffe tubuulira enjiri nti abantu balokoke gye tuli basobole okuwona geyeena. Ffe tugenda osooka okugenda mugenda lwa nsonga ekitabo ekitukuvu tetukiwa kitiibwa. Bayibuli etugaana mu kitabo kya Isaya 65 olunyiriri lwa 2 paka ku 5 Mukama agamba ng'olondedde emikono gyange eri abantu abajeemu abansunguwaza olutata abatambulira mu kkubo eritali ddungi abagoberera ebirowoozo byabwe abalya ennyama y'embizzi
n'agamba bugwe muliro gwaka mu nnyindo yange olunyiriri nduyisiza mu bwangu mu futifuti nga nzijjayo ekifaananyi ky'embizzi eno nti yagaanibwa. Mukama Katonda yabatumira ne malayika mulamba najja eri mukyala wa Mano. Bwe tusoma mu kitabo ky'Abalamuzi 13 Mukama Katonda yasindika malayika we mulamba, yatutumira malayika mulamba ng'era ayogera ku bintu by'obitali birongoofu. Yasindika malayika ewa mukyala wa Manowa. Mukyala wa Manowa yali amanyikiddwa mu kitabo Bible nti yali mukyala mugumba nga tazaala. Malayika wa Mukama n'amujja gy'ali n'amugamba mukazi gw'oli mugumba tolizaala. Naye olw'okuyaayaanako n'okkaabirira Mukama yanukudde essaala yo ogenda kufuna omwana wa bulenzi, naye nkwegayirira mukazi gwe bw'obanga ofunye olubuto lw'omwana oyo w'obulenzi tolyanga ku kintu kyonna ekitali kirongoofu. Atamanyi bintu birongoofu genda mu kitabo ky'Abaleevi 11 olabe Moses Mukama Katonda ng'amulaga ng'amugamba abantu bye balina okulya ne bye batalina kulya. Ffe abeeyita abalokola bwe abagenda mu ggulu ffe tukyasinza okumenya amateeka ga Katonda. Ennyambala yaffe mbi, ebintu bye tulya tujeemesa amateeka ga Katonda, ebyawandiikibwa kye bitugamba okukola si kye tukola. Twebuzaabuza abantu be tugamba nti tugoberera Abayisirayiri ebya Katonda tebabimanyiiko yadde n'akamu. Nina mukwano gwange gwe nabadde nnyumya naye n'agamba ye yagendako ku ttaka lya Isirayiri, naye yagamba kyamubuukako okutuuka e Isirayiri nga bagenze obuwulira enjiri, ng'abantu be bagenze obuwulira enjiri ebintu bya Katonda tebabimanyi, ne Bayibuli nga tebagimanyi, babuuza ate bye mwabijjawa, nga bano bagamba ate mwe bannannyini bintu nga tebabitegererako ddala. Abasajja be tugoberera bali batemu batugumbuzi, bo bali mu kutta bantu ba Isirayiri, bali mu kutta nze Bayibuli ngyesomera tosobola kunnimba kintu kyonna kuba okuva mu buto bwange ne bwe nalisomera primary nze St. Mary's Kalamba Primary School Enama Mityana, nze nali musomi wa Bayibuli era essomero lyange lye nali nsomerako lyalinganga nze gwe lisindikanga student yalinga asomere. Okumanya Bannayuganda twasiriwala, njagala abasumba b'e Uganda ab'amaanyi be mumanyi wano ab'amaanyi abalina n'ezi radios, buli musumba tusomereyo Abayisirayiri bamanyiyo 33 bamanyi nti bapasita Abayisirayiri bakola amakanisa mu nsi yonna. Abayisirayiri be baali badde ekisumuluzo, be baali badde ekkuba erisooka okubanga be bakulemberamu mu kintu ky'okubanga batambuza Christianity n'okubanga babuulira enjiri. Naye ekyewuunyisa boosi be baliko bali mu byakutta bantu, Katonda alagira kusaasira, bo bali mu bya butemu. Bano abasumba ba Africa aba Uganda nabo bali eno bali mu kutubba, bafudde Bannayuganda bamasiikini, bababyebbye, babasuubiza obazimbira amakanisa, bazimba zi mall, bazimba za apartments. Kwegamba kyekiri mu nsi ddala ddala. Muzibuke amaaso Bannayuganda, mwebeereremu. Nze Bayibuli ngyesomera tosobola kunnimba. Ebbanga lye mmaze natandika okusoma Bayibuli nga ndi wa primary. Essomero lyange lye nali nsomerako lyantwalanga mu kuwakanya mu kusoma Bayibuli nga nze mbasomera Bayibuli. Tosobola kunnimba kintu kyonna ate neetegeera ebyawandiikibwa mbimanyi.